Abakyala abali mu 30 ku buli 10 be bakozesa enkola za kizaala gumba mu ggwanga era nga banaku bo bakozesa enkola ez'ekinnansi. Wabula ana mu omu ku buli 10 abandyagadde okuzikozesa tebasobola nga ne mu nsonga lwaki guli gutyo bye bizogerwako ebitawulikika bulungi. Kira bwe mubuuza nti gwani yakugamba nti munnange yangamba family planning zireeta ebizimba onnabaana. Muzungu omuntu kyayanditse fibroids. Family planning zireetera omukyala okuba omugumba. Family planning zireetera omukyala okubeera ng'afuna kansa wannabaana. Ebintu ebifaananako bwe bityo. Ate ng'oluusi ebintu bino ebisinga sibiki sibituufu. Okukosa n'abo abazikozesa ne bafunamu abasawo kyebayita obuzibu obutonotono nga mu buno mulimu okuwulira ng'ayagala okusesema omutwe ogulumaaluma obutaba na maanyi n'ebiringa ebyo. Muzungu kyayita cervix. William Nyombi nga mukuku mu nkola za family planning anyonyola lwaki omuntu ayita mu mbeera ezo. Kubanga yo family planning erimbalimba mubiri gwo nti olina olubuto. Omubiri gwo ne guloka okukola defense oba ne guteekawo enkola eyeekuuma obutaddamu kufuna ki lubuto. Kiba kitegeeza nti ojja kufunayo zitwanise symptoms ojja kufunayo obubonero bw'omuntu omukyala alinga ayina olubuto yakafuna olubuto. Okusinga ebirungo ebyogerwako bitera kubeera mu buwoke obumiribwa. Kigambibwa nti engeri y'okukendeeza ku buzibu buno kwe kumira empeke ng'omuntu agenda kwebaka ng'alinako ne kaalidde. Okwo kweyongera n'obutabuukabuukamu mu kumira olw'omubiri ne gusobola okumanyira obuweke obwo. Buli womya n'obuuka waati n'otamira n'oddamu n'omira omubiri gugulemu okumanyira empeke zino. N'ojja weesanga ng'omuntu ogukuluma ogugulu alwawoko gutwala ebbanga. Enkola endala ezitera okuwa abakyala obuzibu y'empiso n'obukapiso bwe bateeka mu mikono. Ensonga z'abakyala zitera okukyuka okulwawo obutajjira ddala n'abalala ne batayisibwa bulungi. Agamba nti kino kiva ku mubiri okuboola ekika ekiguweereddwa oba abakyala abamala geesalirawo nkola gye baagala nga tebamaze kwebuuza ku bakugu. Kati gw'ona agenda ku drug shop n'ogula empeke ezo tomanyi oba olina pressure w'aba ali waggulu n'ozimira pressure nayongera okulinnya olaba ezikutabula n'ogamba nti family planning mbi so ng'ate mu kusooka kiri nti omukyala onaaba olina embeera eyo tojja kumira ki mpeke ezo. Waliwo n'abakyala abamu olusi ng'alina obuzibu ku kibumba. Kibumba kye kinamu obukosefu. N'ojja weesanga ng'abakyala abo nabo sitwandi bakkiriza kumira mpeke eza piripulani, microgyno, new fem. Kubanga zirimu ekirungu ekitula ki ekiyinza okuleeta obuzibu singa olina obulwadde bw'ekibumba. Engeri enkola zino ezimu bwe zirina ekirungo ekyagaza omukyala okulya abamu beesanga nga bageze. Mu mbeera eno abakyala bakubirizibwa okukendeeza ku bungi bw'emmere gye balya n'emirundi nga baweebwa amagezi okwewala emmere eyanguya okugeza emibiri. Irene Namyalo, NTV.